Tewali nyo kyamaanyi. Tewali nyo kyamaanyi kinzaga manti kino kyalemesa oba kiri, but maybe lack of communication. Yeah. Kwa byenga abadinga. Ejo njachogerako maseyo wabula mwe amasoga mwe mugategeke tugenda galisa mbujjufu. Emere genda leyita maso. Maika ti abantu tubalisiza ku maso, simu za mwe, laptop za mwe, buli kimu kyonna gw'osobola okulabira. Emala anzisiza nyabubadi. Simanyi nti oba abantu bali bandabe mwe kintu ky'okuzannya obubadi, siri mukyala wa bubadi. So tewali bubadi n'akamera singa aliwo bubadi, sandizira ne banga nkyakyogerako up to now. Naye people break up, ate abantu bamala ne baddingana. So bibaawo. Tebwali bubadi, tebwali bubadi mukama wange. Nakwepikira omumu we mwali omuvubuka we bunyama medimo. Yeye kyakuwa kitira twabalanga muli bakambwe ku mukuki, nga muli bakambwe nnyo. Tetwakomawo omukulu n'afulumya oluyimba lwe yagamba nti wagabe enswaze. Ebakali, enswaze wagabe. Ebyo bigambo byamwe tebyali bigambo byagate tebyali bigambo bye. First of all, limba luyimba way back. Nga tukyali bya biseera byadda nnyo. So limba luyimba then nga tebanafuna maybe the right time okulufulumya. Ekirala eky'omwami, omwami Medimo, tewali wonkolagana naye n'emu. Just byali bigambo. Simanyi na developing a story, nange nalabirawo nga eri everywhere. Naye nga tetulinawo eni nkolagana n'omwami ogundi Medimo. Aba famire y'omwami wange sibalinako obuzibu, era sikiwa nti twali tubaddeko n'obuzibu. Maybe mwaba misquoting. Naye I don't see anything wrong mu bintu bye bayogera, kubanga first of all sirabamu oba nti banvuma oba nti bampebula ineniwe. So sidabawo kigambisa nti oba twaddamu okukwatagana, because tulinga bwe twali before tuwogera ne family. Yes. Ekituufu mwaddinga nnyo oba mwadde muyitingana ne buli omu n'alaba muno ba bidiyo nkadde? Anti nagambye ngenda liisa amaaso gammwe. Mujja kulaba oba twaddinganye oba tetwaddinganye, essimu zammwe zijja babuulira, emitimbagano tugiyina. Wanji sebo. Nga lwaki siba na mukwano? Kati bw'olumizibwa guvaawo mukwano. Abantu bamenyeka emirundi nga kkumi naye basigala ng'era bakyayagala. Nze Daxx ne mutuusa wano essimu yange emitemeramu password. Essimu yange yali nga agya accessinga nga bw'ayagadde, nga nange I could access his phone the way I wanted. So kitegeeza was transparent and I was honest. Teri muntu akukutana basajja ayinza kuba nga talina password mu ssimu. N'ogirekera omuntu onaabeera nayo. Nga nagambye abawala bakikola nga tebasobola kikola. Kati Medimo mba namugyawa. Ensonga eyayitingana nti nabakadama bamanja ssente, ensonga eyo ntuufu. Kubanga batuwa tubakolere visa. Naye ne tufunamu obuzibu olw'abantu abaali batulwanyisa. They made sure nti batulwanyisa. Ne tutasobola kufunira aba clients baffe visa zetwali meant okubafunira. So mu ngeri ng'eyo, of course omuntu watafuna kyabadde asuubira, ate olwokuba naffe twali tufiiriddwa ssente, kubanga abantu abaatuyingirira okutulemesa oli yadduka n'essente z'abantu zonna. So mu ngeri ng'eyo nga tesobola kinyonyola abantu nti bannange badduse ne ssente oba kino nakiri, ffe kye tulina okukola ku making sure nti tusasula abantu abo, era buli omu agenda kubanga asasulwa. Kubanga saagala njogere boogezi bigambo, mba njagala nkozesa ebikolwa. Kubanga abantu abaafiirwa ebintu byabwe, abaafiirwa ssente zaabwe, ebintu byabwe, tebaagala kuwulira bigambo, baagala kulaba bikolwa. So bye ndiko nti I make sure nti nkola ssente ne tulaba nga tusasula. Abasinga twabasasula, naye lwakuba nti obuzibu buli abamu tebajja ku mawulire kugamba nti baasasulwa. So bw'oli bwajja mawulire n'ateekayo nti atubanja, akirekawo nti atubanja. Naye ate wasasula takomawo kujja kugamba mawulire nti banne inasasuddwa. Naye ng'abantu asinga tubasasula n'abatannaba kusasula, tugenda basasula bonna. Yes, ssente zaali nnyingi nnyo kubanga abantu baali bambi bampagidde. Naye olw'abantu ababi
ba competitors oli ya making sure anti achiteka musente ebintu bya fene bitatambula kubanga ekigenderwa kya bechali kya kutusula za company na kusula as nganze as a brand so chovola anti bakola che bakola ne baba sente it was a lot of money zali zitane million bitano na ye tukoze nnyo nga company nangu ingo omuntu kula anti abantu badizira tubetondera tetwachi kola intentionally nga bamwe banyizo ganti batuba of course they have the right close anti na baba kubasa abanyonyola what happened behind the curtain na inga cheba ino manya anti they are all going to be paid tugenda ba refund nga buli omu galoli ajanga beti njagalo lya kuwe obubaka nga mvuma just change agalo lya kuwe screenshot agamenti na banja momo sente zange na mvuma ekyo sobola chikola kubanga nze manyi engeri gye bakwata mu clients unless otherwise ngomuntu kubanga alwo mutayinza okujja na blasting ate ddala tebibeera na kubatu banja bibeera te kubana bawulira obuwuliza engambo naye siina client wange n'omu gwe nali mblastinzeeko oba gwe nali nvumyeko mbahandolinga mu ngeri gye nina okubakwatamu it affected me so much emotionally, psychologically, kwegamba natukako nengena ne mu depression because of that issue. Ntiramba demba tolinga ne depression for a long time. Ngabantu bamanyi ngadi mu hidden depression, ngabantu balowooza oli okay, nenga you're not fine. So tekibadde kyangu naye I thank God ndi okay. Tubaniriza nnyo mwena banamawulire abaze mu kifo kya ferero. Ekifo kino nzeba kinjogera James Lariga. Ngechifo chino chiitibwa Beautiful Woman Hotel. Tutandise mu butono okubeera nti ffe twagala tubeere nti experience ye singa obulungi before we aspire to become the biggest hotel. So ensonga tulese olwaleero kwe kubanjulira mukyala Momo, omukyala Nabakoza, Naluwoza. Mukyala Naluwoza, gwe twatunuulidde ne twekenneenya ng'ekitongole. Netukiriza nti ye muntu omutuufu mu kiseera kino gwe tusobola okukola naye emirimu gyaffe ne tusalawo tumulonde nga brand ambassador waffe abeere ekifaananyi ekisobola okutunda emirimu gyaffe n'empeereza zaffe okurepresentinga brand zaffe okubeera nti akiikirira emirimu gyaffe n'empeereza zaffe na byonna bye tukola mu bitongole byaffe eby'enjawulo n'olw'ensonga eyo munneegateko okumuyozaayoza officially tumulonze okubeera nti brand ambassador waffe olunaku olwaleero era nga tukkiriza nti okujja kwe n'okwegatta ku ttiimu yaffe kigenda kuleeta enkyukakyuka n'okuimprovinga empeereza zaffe ze tugendereddemu okubeera nti tutereeza empeereza zaffe eri eyo eri abo bakasitoma baffe.